Shamim Malende omubaka omukyaala owa Kampala kisaawe Ntebe aniiziddwa bannakibiina kye NUP ssaako abooluganda lwe. Emirembe gyonna gyakumwebazanga obutendiza Katonda yeebale yeebale nnyo Katonda yeebale yeebale. Yeebaza Omukama amukomezaawo nga mulamu naye yamukusigala nga aweze bannakampala mu mazima. Ntwala omukisa guno okwebaza bannayuganda mwenna buli omu mu kapasite ye buli omu w'oli olw'essaala ez'amaanyi ennyo ze mwansindikira ze mubadde munsabira n'okunfaako kwe munfuddeko. Bannange mwebale nnyo mwebalire ddala. Ategeeza nti akyali mugonvugonvu naye kintu kigenda mulobera okuweereza. Nga Shamim Malende nkomyewo naye era nga bwemulaba bwenkomyewo nkomeddewo mu bunafu naye ng'ate ndi mugumu nnyo ku mutima. Nkomyewo okukakkala by'emirimu gyange okubeera nga tuyamba buli muntu waali. Asiimye bannakibiina okuviira ddala ku pulezidenti waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Simanyi kyenyinza kugamba naye mwebale nzaani Shamim pulezidenti n'ojja n'odaba mu Agh Khan n'oteekako n'abakuumi abandabirira okumalira ddala ebbanga n'otuukiriza n'obuvunaanyizibwa nga NUP leadership okulaba nti Shamim abeera mu mbeera ennungi. Bannange mwebale nnyo obukulembeze bwa NUP. Amu ku bakulembeze abaniriza Malende n'abasiimye Mukama okumusuusa. Olugendo lubadde luwanvu okulaba nti Katonda amukomezaawo kubanga Honorable Malende ye muntu abadde akola pro bono work. Omuntu owansi n'amuyamba okulaba nti asobola okuyambibwa mu kkooti mu misango egy'enjawulo. Era Honorable Shamim w'atabadde nga NUP tufunye okusoomoozebwa. Ntubaza Katonda nti yagenda mulwadde nnyo kati ng'awesuubi. Mpadde essanyu nti akomyewo omulamu. Weewaawo embeera ye si nnungi naye ate waliwo hope. Malende yatwalibwa mu ddwaliro lya Agh Khan e Nairobi gye buvuddeko okwongera okufuna obujjanjabi oluvannyuma lw'okuba nti yali alumizibwa. Malende oluvudde kisaawe Ntebe awerekeddwa mu luseregendo lw'ebidduka okudda waka era nga gye bayise entambula esannyaladde. Asiimye abawagizi be olw'okumwaniriza mu ssanyu n'abanyonyola embeera gy'abaddemu. Bannange mikwano gyange mu struggle ndi musanyufu nnyo nnyo ak'ensoso olw'obuvumu buno n'omukwano gwe mundaze ate nga manyi kino omukwano gwe mundaze. Agenze mu maka ge Kawempetula nga naye bamwaniriza mu ssanyu era nga basangiddwa basiimye Katonda amusobozesa okusooka. Abavuzi ba boda boda era tusanyuse nnyo okulaba nga Shamim Malende akomyewo looya. Basajja batuli bubi nabo boyina bo kati tebakyali ku mulamu balya bulya ssente. Lwakuba nti tufunye omuntu asobola otubolerezaako naffe kuweereere nga tetumusasudde kyekyo tusinza otusanyusa mu byonna. Godfrey Sempija ne David Tamale bakusakidde eggulire lino.